Yes, abalabi ba Cookie Promotions, nga bwe mulaba, tuli wano, tusanze wano Felista ng'ali ne taata we. Twagala kumanya embeera eno ebatambulira etya nga bwe mugenda owulira. Gyebaleko musebe. Ssebo, naye gyebaleko ssebo. Kasukaali keeko batwongeremu? Bannaaye, tebongeramu kubanga ko kanoze ne kakaaye na bukaayi, sikulimba. Kakaaye katya? Embeera blood, embeera mbi. Kyolina okumanya nti eno lockdown gye baataddewo, abantu bonna ebanyigiriza, naddala abamufuna mpola ebanyigiriza. Teri genda kukola, teri kutambulira ku booda, teri kuta blood. Abantu bakimanye. Kati mu mbeera eno, nga gwe alina artist, obeerawo otya? Kuba kati tulengera ebivulu byammwe gye mubadde mutayina okutambulira bazibyewo. Ki ekyamazima, kati kino nkyogera ku lw'abayimbi bonna. Abayimbi bonna bambi bakoseddwa nnyo, abantu bonna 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 bakoseddwa nnyo, naye ng'abayimbi ne bamaneja bakoseddwa nnyo, kubanga ebivulu by'omu Easter bibadde bingi nnyo nnyo. Tubadde tusobola okufunamu akasente ffe nga ffe tweddaabulire ku bintu bya transport, nga bwe nabannyolako nti transport atusumbuwa. So kati byonna byonna byabadde cancelled. So kati eyo worry gye tuyina. Ate nga kati ng'oggyeeko ekyo, kati ku ky'abantu bonna bonna ekyokulya, abantu simanyi kino ekintu bwe kineeyongerayo kumala weeks 2 nga tuli waka, tutuuse oba kulya ki, simanyi nakumanya. Kati gwe mu mbeera eno, gwe obeerawo otya wano ewaka ne Felista? Felista tubeerawo olw'ensonga kati tekyali kutambula, tolina gy'ogenda genda mbu okole, tolina w'ogenda kuyita. So tubeerawo wano ne tulya ne tufumba, alina okusoma ku bitabo n'apracticingayo n'okupracticinga ku music, ya n'akola n'emirimu gy'awaka, obudde ne buziba bwe butyo. Felista. Wangi. Taata yagulidde essimu? Aa. Eh. Tannaba. Tannaba kugulira ssimu? Eh. Oba ogikozesa ki? Nzanyirako game. Game? Mm. Okay. Taata, otugambye ku mbeera y'omwana. Otugambye nti embeera nga bweri nti okunyigamu, ate nga ebyokusoma bibyo binaatera okuddamu. Bwe buzibu ki obwo? Twagala tuukire ku nsonga yennyini entuufu. Nze obuzibu bwe nnina, era sikoma kugamba abantu, bampa bursary, naye bursary bannaye essomero liri wala nnyo. So solution gye nnyina, solution eriwo ng'eyalibadde esoboka, kuva wano ne ŋŋenda ne nsengukira side z'eyo kuliraana essomero, naye ekizibu essomero we liri, enju zaawo zonna zonna za bbeeyi, za bbeeyi, zitandikira mu 350,000 okudda waggulu. So kati ate siyina. Olwo eya 35 yeefaanana etya? Era enju eziri ordinary, eza bulijjo, kati nga bw'olaba zino ze tusulamu. Paka kati mba sijja kwepampalika ku nju ya 45,000 okudda waggulu, ezo ziri self contained. So kati zino eza bulijjo, kati awo Ntinda, Bukoto, Kiwaatule, ludda wa, n'enju ziri 30,000, 35,000. Kiba kitegeeza nti nnina okukwata at least ng'emiliyoni 1 n'emitwalo 20 nkole ekinsenguke. So kati ekyo siziinaawo kati ssaawa eno ez'amangu. Ate n'ekirala abantu kye balina okumanya nti Felista mu pushinga, nnina omupushinga ku social media, nnina omupushinga ku medias endala zonna zonna. So kati abantu bagamba bakuwa bursary, ate simanyi mbu ate oyagala ne transport. Waliwo ow'amawulire eyagamba abantu mbu nsaba abantu emmotoka. Ekyo ekyamazima, saba abantu mmotoka. Kuba lwaki mba nsaba abantu emmotoka? Naye nze kye Wagamba ki okuya okuggyamu ekyo ekigambo? Kuba kyemmanyi yakyogera nga alina kwasinziira. Simanyi, kuba nze yansanga ku ssomero n'ambuuza nti ba yasanga tutambula mu kkubo. N'agamba bulijjo Felista atambula buta. Ne mugamba ye tetulina transport, era mba nnyina omutambuza awantu awamu asobole otuuka ku ssomero. So kati n'aŋŋamba, ndowooza onaatera namuggyayo ku ssomero. Ne mugamba sisobola muggya ku ssomero. So kati enkeera nasanga akubye ku social media nti taata Felista agenda kuggya omwana ku ssomero, ayagala bamuwe emmotoka, which tekyali kituufu. Naye nga nze kyo ekyamazima nti awantu wala, awantu wala, wala nga bw'okiwulira, kuba eno effe ewaffe bw'ogamba nti omutambuze nga sita oba atambulire nga ku booda booda, okuva eno otuuka eri etwalira omutwalo ogwo, ate nga tegenda kukuzza. Okitegeera? Kyokka alina okugenda, alina okudda. So bwe tukozesa transport, tukozesa 1,500 olunaku, oluusi ebiri. Okitegeera? Awo nga okugenda n'okudda, kuba nze nnyina omutwala ne nkomawo eno, ate ne nninnya ne ŋŋendayo, ate ne mmukomyawo. Ate nga bw'omanyi transport w'e Kampala, ew'olukumi ekawungeezi wafuuka wa 1500, ew'olukumi mu 500 ekawungeezi wafuuka wa 2000. So kati mu ngeri eyo omwana akasente nfulumya kangi, ate nnyina okulabirira omwana mu musically talina kugwa, kubanga kibanga gwe kitwale nti olina essomero lyo, owadde omwana w'omupiira bursary, kyokka tasamba mupiira, ne ku school team tafeaturingako. Kiba kitegeeza gwe gwe akuwadde bursary eba ekola ki? Eba ekusala. So kati ne bano abakulu abawa ono omwana bursary baba baagala bamulabe ng'ali ki? Waggulu nga bwe bamwegombera. So kitegeeza mba sirina kurelaxinga, naye ka transport kannyuunyunta nga bw'okiwulira. Kati mu mbeera eno, omuntu ayali eyo akulaba, ki kyoyagala kyoyinza okugamba? Kuba kimanyi wali ali akulaba nga yandiyagadde oluusi oba okuyambako. Gwe ki kyoyagala osimbako essira ogambe nti a kino bannaayo? Abantu bangi bampromisinga, lwakuba nti kale oli bwakupromisinga tosobola mutya ku pressure nti waŋŋamba waŋŋamba nno. Oli agamba nja kukuyamba, nekiggweera awo. Muli nakubira essimu nagamba, "Taata Felisita, biki biki, nja kukuyamba," nekiggweera awo. So oba tosobola muteeka ku pressure, osobola okulinda gwe oba olina okulinda n'olaba oli ne yeerowooza, okitegeera. Naye nga nze abantu ababa baagala okunnyamba, nze abantu bagamba twagala omwana bamugulire boda. Lwaki togamba abantu omwana bamugulire waakiri boda? No, nze kale concern yange eri nti kusenguka, era nze bwenfuna omuntu n'asobola okunkwatizaako kasente ka rent, nensenguka nenzira wali, kuba omuntu bw'akuwa sente za transport naye aba tagenda zikuwa lubeerera, nti ajja kuwa ttaamu eno n'eri n'eri n'eri, kitegeera. Naye kati nze bwenfuna kano akasente akasenguka first time, then ebisigadde nsobola okweyiiya nensemberera wali essomero wasobola otambula oba kata boda ka 1,000 ya kiba kinkolera. Twawulirako nti twawulirako olugambo olugamba nti wali oyagala mujjayo ku ssomero. Era kye kyeggambye owamawulire oyo yagenda asaasaanya abantu ne TV emu. Oyo omwami sijja mwogera, namwesangira, twali tugenda na ku ssomero n'omwana ng'ali ku TV agamba, "Taata Felisita bannaye musiru, tategeera, talina magezi, ayagala kuggyayo omwana," biki biki biki. Naye nga tesobola kuggyayo omwana, kuba nze ngwa wabi n'awalungi omwana asobola okugenda ku ssomero ya. So kati ekyo kikyamu, ate nga timba nzigyayo waaki? So ayina naye okuyita mu buzibu atuuke ku ssomero, tewali kyakukola ya. Mu mbeera eno, Felisita wano ewaka yeeyisa atya so far? Felisita si mwana mubi. Felisita okuva mu buto bwe ne bwabadde nga tannafuuka celeb, abantu babadde nga bamwagala. Ye muntu kubanga Felisita mbeera naye, mbadde naye okuva ng'ali mu P1 paka ssaawa eno nga tubeerawo ffekka. Naye ye muntu abantu gwe baagala, ne bw'omulekera neighbor tewali buzibu, ne bw'oba tobalekedde ssente osanga bamuwadde ekyokulya, okitegeera. So mwana mulungi, siga nti oba mmuwaana, osobola obuuza neighbor yenna. Felisita atugambyeko wano ku mbeera, atugambyeko nti abeerawo wano waka ng'azannya ne bato banne, ate nga batuganye abaana baffe bakuŋŋaanya. Kiki waki tomutangira? Alimba. Kati gwe walabawo omwana n'omu? Abantu bonna baatidde, bagenze mu byalo. Just kati Tebagenze. Kati Yabasanze tebannalinnya. Nassebo, abantu bagenze. Kati wano ndowooza waliwo obwana buli bubiri, Felisita ne wali neighbor naye ayinawo akaana, noyo neighbor naye ayinawo akaana. Naye ndowooza obalaba bonna bali mu nju, tewali na budde bwa kuzannya kati abantu. Ate n'ekirala, ffe tulina we tunaabira, era abaana bonna bonna balina we banaaba. Baba bavudde mu ttooyi balina okunaaba, baba bavudde ku maduuka basooka kunaaba. Naffe mu nju tulinamu sanitizer eyaffe, era mbeera mugamba bw'omala okuzannya weesiige ne sanitizer eyo. Yajja ku ssomero eyo abaana be baagimuwa. Yeah. Okay, kaakati Felisita tugambyeko nti gwe wamuwandikidde akayimba ka Corona. Wasinziridde ku biki biki? Kale ki ekyakuwaliriza okawandiika? Kale nze bwe mba mpandikira Felisita like freestyles ezo, sinziira ku mbeera eriwo, embeera ebeera eriwo. So kati nasinzidde ku mbeera eyabaddewo ne tugikolamu akayimba. Ate era nze ndi musanyufu nti kasita twakola ako akayimba, so abantu bonna bonna ne batandika okukola. Lwakuba nti kale bali ba Bebe Cool ne Bobi Wine bo nti baneneko bo. So naye ffe twabasooka, ffe abaabasooka ne tukola akayimba kaffe. Twagenda olaba nga n'abalala bakoze bakoze, naye nga twasinziira ku eno embeera eriwo. Muganda wange, si ya Uganda yokka, mbeera ya nsi yonna, nsi yonna okwetooloola ensi yonna yonna yonna. Ekiri wano kyekiri e Kenya, kyekiriwa, kyekiri e Italy, kyekiri e Spain, kyekiri e China. Lwaki tewamuwandikidde kayimba kakuba East Africa yonna oba okutwaliza awamu ne Africa yonna? Music yo nga music ye eba language. So ekintu okukwata ensi yonna yonna, ebiseera ebisinga guba mukisa. Ekyokubiri, guba mukisa. N'ekirala kati ffe tulina n'oconcentratinga wano wano ewaffe, kitegeera. Anti bw'okuba n'oyimba n'ayimba. Ekigambo ne kitambula Kale gwe nga kyogamba Africa nti namba. kyogamba nti Kiba yalibadde kirina ayimba mu ekigambo. Luzungu. Eh? Yalibadde ayimba mu Luzungu. Eh, kuba oluzungu kati tusome gye bayiga, oluzungu balusomeseza ddala. Naye kyandibadde luzungu n'ateekamu oluswayiri. Oluswayiri. Ki? Eh, ekyo Ekintu ekyo kirowoozaako ki? Ya, ekintu ekyo kirungi, naye kati waliwo nze ennimi zesimanyi. Kati oluswayiri sirumanyi, n'oluzungu manyimu akatonotono, naye kino ekintu kyali kyamangu. Kale nze nali simanyi, ffe twaka oluyimba twalukola ng'embeera yakabaawo, naye simanyi nti egenda ku explodinga to this extent. So twakikolakolamu awo katono mangu mangu. Ah. Naye tetusobola era kaddamu, tujja kaleka nga bwe kali. Kinaaba kyetaagisisaayo okolako oluzungu, tujja kakola, naye this time mbadde njagala tukakole mu collaboration, so funayo abayimbi, then ne tukola nabo, nalema kubeera yekka. Kugeza ngaani? Abayimbi ono yabamanyi, abeekwegambire. Felista. Jabweyogere. Bayimbi ki taata agambye gwamanyi abayimbi wandyagadde okukola nabo, bw'oli comfortable nabo? Bobi Wine, Fefe Busi, Kenzo, Fik Fameica, Spice Diana, Sheebah. Beebo. Ku bonna abaako kugamba nti Felista jangu, oddukirawo misinde? Iye. Okay. Kale taata, Okay, sir. obubaka bwe obusemba eri awo abantu abakulaba. Obubaka bwange obusemba, obusookera ddala ddala, bugenda eri gavumenti. Bannaye gavumenti, mutuyambe. Kyemwataddewo nti bodaboda tezitambula, bodaboda bannaye muzireke, wakiri zitikke omuntu omu omu. Kitegeera, booda wakiri etikkeyo omuntu ogwo omu, tusobole otambula tuve wano tugende wali. Naye kati kino kikyali mu nnaku, naye bwe kinaayingira mu wiiki, weeks 2, mulowooza abantu bagenda kulya ki? Bannaye bakama baffe, abantu bagenda kulya ki? Okitegeera? Ekyokubiri, batuteerewo, simanyi gavumenti oba ekirowoozaako, okuteerawo ebifo we bakeberera coronavirus, kuba kati eno ewaffe nsimanyi gwe wammwe omanyi we bakeberera coronavirus? Tulina obuuma. Obulina? Waliwo akuuma ku masengere awo. Kati ndowooza olaba ku masengere. Kati nze naava ddi eno nga ne transport batugaana okugendayo, naava ddi eno ngende? Kitegeeza nnyina sooka kulwala, then balyoke bankebere. So singa wano tuyinamu akaffe, nsobola okugenda neneekebeza nga sirina, so n'omulala n'agenda neekebeza namala sina. Ekyokubiri, abantu bannaye bakebera ne mudduka. Ekyo ekintu kikyamu, kikyamu, nkivumirira. Bakebedde olina coronavirus, ate owese odduse ogenze. Beerawo bakujjanjabe, kuba ogenda kuddukira mu bantu banno ate era obasiige. Ekirala bannange, abazadde mukuume abaana. Abaana temubakkiriza kutaayaaya. Omwana gy'agenda ozannyira, gy'agenda ofunira coronavirus, ayingire mu nju mwenna abasiige. So abazadde mukubirize abaana tebazunga, nkuyita na kuzunga, abaana tebazungazunga, babeere ewaka. Byebyo ebyange, ssebo. Felista, obubaka bwe obusemba eri bafaani bo? Bafaani bange mwenna, mubeere mu nnyumba, mubeere mu nnyumba, mwekuume, munaabe mu ngalo, kuba saagala bafaani balwadde.